Gafai. Wanyisevu. Ogambo utia. Nivulunji sina tabu. Sobu ze kubatulaba, oba menyele nebiti wabiyolino kudevuno. Abatulaba mbala msiza nye wampitara gafaya, aga business. Nenga nzea Ivani Chiria. Egwa Ivani Chiria? Ya. Yeah. Okay, umuimbi ali atia. Muimbi alistede taina tabu. Mm-hmm. Eh. Alistede biadala? Alistede taina tabu. Mm. Bakubanti wache, wali wovu ntu wovutini tini. Mm. Wetaga utere izamu. Insonga lwaki nvuddeyo ndabike keri abantu nenga si ebadde time yange awo wenyini wetupatandikira obuntu onto soko obunyonyola abantu muyimbi yavuddeyo mu media eggulo nga obisiddwa abantu abamu kufe abantu tumuli ku lusegere na ngamba ngobye naye nga yachogedde mu butamanya era teyebuziza kufe oba nangi kenyini bosi wa ngali kuntiko taina chi yategedde ku byagenda kuogera ku TV nera nga bomanyi nti mu batine mubamu era ababi waliwo yamukozeseza ensobi eyo okuvayo kumpewo okungamba nga tusano kwandolingeza ensonga tetulina kumpewo singa abayina obutali bumativu jendi oba eri omuntu omulala so nze sina gobwa kwa management ya Alimpa nchakole emirimu nga bwe jiri ku management eyo obadde okola ko ngani ndi kiyambi wa manager wange boss we yani amanya ye Mr. Murwana ye Murwana ndiomu ndi kiyambi we nze mbera ku ground kuba yetabawo nze manyo muyimbi jagenda emirimu je nkwata nje mugamba ye jakwata nga ye ajingamba so dayale ya ferichi mu yange ne ye ekirala nze ku ground nze mberako era nze manya jitugendo kolera tubanja mekana chi ninchi nyonyola mukama wange ensolo ku receiving a sente ziri izigende ba boss wafe na ina sobolo kufuna oloza lwachi ya video na gama anti agobye waliwo empewo embi eri mu timu ya fawa bwana betuli nabo wano bamba beramu olusi bansanga yo kumirimu olusi tugenda fenna kate bambi mwabo omuntu nga mpya mu industry omuntu abana ekigendererwa kya asobola musula asobola mugaba yogera kino kye kya kabi kye kisobola okubuminga amawulire ninga kimusula omuyibye banga lyo badde nabo omaze nayo banga ki wali mu timu yabo sofaka to mwezi guwezi. Mwezi guwezi. Mwezi mulamba guwezi. Na ye mu mwezi gumu, ine mirimu paka December. Omuyimbi ebanga lyobadde na ye. Omutwe gwe gukola bulungi. Ye nga ye. Omuyimbi alyoke. Na ye kyenjagala gambe nti. Kyali kate kiti kyalimu n'erinnya lyalina n'amaanyi galina. Owulira. Naye kenyine nyine oluusi bimusukkako. Okitegeera. Okay. So, abantu bano betuli nabo bambe ndi nabo mu timu yange. Bebetaga nze ne mukama wange tubateketeke tubalage chichi gamba tuwe wabule tutereze ensonga ezo naye bambi bamukozesa ensobi omuyimbi ono ngojeko okunywa amazzi ayina ebirala byanywa nze sibimulaba kokubanze sibunywa naye nze ebiseera ebisinga bwe tusisinkana mu mirimu aberoke era agenda n'akola emirimu ayimba bulungi aberoke niya abantu abamu olusi bemulekera nabo obanze sisula wasula zine wange yesula naye alina ewe gyasula n'abantu be kataba abantu abamulika abocyeka mwemuli omuntu atali mutuufu yeetaaga okwetereza kigambibwa nti nakozesa ku njaga kituufu sikiinaako bwino naye bwe kinaabanga kituufu nga amaze okufuna bwino tujja kitereza naye nga nze sikiinaako kuba simusangaako ng'ali mu kunywa njaga nze ebiseera ebisinga bwe mba ndiwali eba bizinensi kukwasaganya kino jja tugenda oyimbe ntugenda saa bweziti era abadde abikola bulungi naye kino kyaze just recently jjo kiro bw'obeera nga gwe abadde akwasaganya ebintu ebyo tufunye cases nyingi nti nno bamuwa ssente n'atagenda kuyimba nga ne cases embi eyo ye ya promoter omugwe bayita Tony tiyamugalia ne mumotoka namuvuga mpaka bwayise namusuulaawo ngate yali amuwadde balansi we emboozi ya Tone nze njirina Tone ya Tone kyegambye nti waliwo abantu abamu ab'olubatu
abasobola kuyisaawo ebyabwe tone yakolagana nange era tone yandibadde ayogera ku nze kuba nze gwe yakolagana naye ebituufu byennyini nnyini abimanyi nze yakkaanya ne tone tone yalaba omuyimbi ne maneja wange nga zisinnabakola ki kubalaba kakati ne boogera bwogezi nti ayina ekivvulu ne bitaggwa bwe bitaggwa nze ne ntandika emirimu gyange wenakwata emirimu gyange ne musanga ng'ate ali mu kuba ki alimukuba bana ku deti gye nakwata nagamba nze nayogera n'omuyimbi amanyi naki ne mugamba nedda muyimbi alina management emutwala ndi omu ku bo naye deti enu wagisasula nagamba asigisasulanga naye twayogera ne mugamba kale yogera n'oyo akubuulire weyogera ne bosi wange n'amugamba yogera ne mwami lwagafayo oyo kati yakwasaganya ku ground ya mayinji tugenda era n'olwo olunaku lulwe kati wabera nga yali deti sitayaliyo kye kyamutwala ku sho kuba tone yaina footage ne clips ezo ng'omuyimbi gyali ku sho bwabera ere yali teri mu gundi kye kyamutwalayo kati kyekugamba nti nze binayo kanya ne tone ate byatakola nzenga nfudde nga atalina mugaso ku muti muyimbi yamumanyi nnyo kuba munnamawulire okitegeera okay. Nze binakkaanya ne tone siteyabikola asiga muyimbi kifaananyi kibi kisiga muyimbi kifaananyi kibi ng'ate nze nzeyanzi yakolagana naye kiwulira nti nze nakkanye ne tone ne mugamba deti gy'okutte waliwo yagibuukingako naye nga kasente katini ne mugamba ate nga n'oli yagibuukingako ekifo kikyamulemye ofuna okay. Ne mugamba okujjako tone ng'okwata akasente ako ne tugaddiza oli awo mbakuwaga ahedi otimbe nakkiriza nga yegayiira se bya tone bya bulimba mbufunze tone tabatawanya mutwe tone tabatawanya mutwe ne sente ze zennyini ziyampa na zimuddiza emitwalo abiri emitwalo abiri n'emitwalo asatu nago n'oga muddiza nagonengamuwa okay kijja kityo okubeera nti nno bakugobye ng'ate oluyimba n'oluyimba olusembyeyo fuluma olwakabaka ntumi luli ku peegi yo ati kyenkugambye nti ekyabaddewo yadde ensobi kyovola nvuddeyo mangu mu media nkiryalinga eyakuba nina sente z'abantu abantu bankubira amasimu nkyakolagana ne mukama wange yampa omulimu kuba nze omuyimbi si yampa omulimu nkyakolagana ne mukama wange alina agreement naye yampa omulimu lwaki omuyimbi tomuleese ne mutuula awo ne mutegeeza abantu kuba ojja kugamba nti nno yesi tanaggobako naye ate nga yeyagambye akugobye abantu bagenda kukwata byani baleke byani kigenda kubaawoko mu bwangu ennyo era tujja kutuula lumu nze ne maneja wange n'omuyimbi tujja kuba mumanya ekituufu naye ekituufu kati ekiriwo ne kakati ero ngenda mu mirimu ngenda kukola era nkyakwatagana ne mukama wange akasente bakaleetera eddala esente bazireete era eno dayalogi raba nkya receiving emirimu sinafunako kiŋŋamba nti tokwata mirimu todduka n'akasente k'abandi nze raga fire bakakasi nti omuyimbi gwamulina buli gwe najjako sente omuyimbi agenda kujja ayimbe n'abatanampa sente nga mubadde mufunyemu kibuyaga oyo mutinitini mbagamba sente muzireete omuyimbi ajja kujja ayimbe kino ekiriwo tujja kukisootinga nga ttiimu naye baga muyimbi apulomo akyankalanya nnyo bapulomoota muba n'emirimu mingi ne mubawa ne mukwata sente z'abantu omuyimbi n'atayimba ekyokukyankalanya ba promoter kyekunyonya tona omuyimbi akajja mu industry nze industry enjibaddemu ebbanga nejja agenda okuyimba ye wapya buli wagenda wapya nze nali ŋŋenzenze mbadde management y'omuyimbi omu emyaka 10 kati n'oli okumpa omulimu yagumpa by experience nti nja kusobola okuhandolinga omuyimbi we gy'agenda nga amanyiyo abere nga atambulira mu budde okay nga tumaliriza obadde obadde bakusayininga mbiwandiiko liri gye study oba bakusayiningira waneeno kalendera bagobedde kalenda nze ne mukama wange ekyo kyo tujja kuba tukibanyonyole awo mu maaso ekitegeeza tewali mubiwandiiko nze ne mukama wange eyo emboozi ate yo ndala nnyonyonyo tulina ekyaffe ekirala so bakakasente nno bakuwa omulimu mu bigambo era bagobedde mu bigambo
Ejo, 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 ej